lifestyle nze waso Emmanuel mwebale kutugoberera ku radio weekly fusali anonyo funa ku Facebook account yange jendi waso Emmanuel jotekam uja kujonda be atogeraganye mu ngabuli jo abantu walu muti yambuze kibuzo nanga mati Emma kale fawagire nyaba yembi abayimbi bafe bali ruddawa nanga mbulira ku bayimbi abatali mu gwanga currently okuva COVID-19 buyakwata bayimbi ki abali ebweru abasirani de mumanga agenja u asokero ako ye mwimbi Eddie Kenzo Eddie Samsuza onabagamba lagenze Cote d'Ivoire baje mita Ivory Coast ku kuyimba ku kivuru che bayita festival je bayita Massa festival ono bateje bwa msije abulade bwalo de kutambula naye ekirangire cho kugala boda ze gwanga ne nyonyo pladamu kutambula je cha musanze msaje watu nabanga ya siranye ye ni mamugamba tali kudda Kampala till further notice adeno mulala ye mukuru Big Trill. Big Trill ya tugambi tali mugwanga wabula tayogera jali gwe Big Trill labiko otulimba kwene ne mutaje magalo kwe mulisamu yani bade yatubulide nali yatugwe tali mu of course katwale church ya lazen tali mu kulabesha yaje shinagwira omiba bulala tali mu ya desire zinda yali yagenda danga ali mu America yo abitu byagalwa ne kabara gama kagendea mulira mu America arabate byetagiso okudda omulala idaira ali one yabomba nagenda mu US ayo bulamu lwanyo kwanga music wa ne Kampala ya kaluba mukonaga kagenda mu America eno atenji yechi dakabula bali stack mu America yo embera yongi ndokubanga etabuka nyina mukwano gwange Rose ali Washington omwambi mulango ene embera si nunji abalo tegesa ina dagala buli chamu chiri kulo ku downi ne bikose banyi bikoze echi biwedeyo kakati mulomba mugamba chemu surawoli then omulala yefi ya mutoni ono binategerako tine yali yafuluma stress za depressioni zamuvira kubanga abomba aduke Kampala bwagenda omuliko ne yale kali mu America ya omulide tali mugwanga those some of the artists abataliwo abali mu facing issue cha coronavirus oba COVID-19 nga nawo kibasesezza bwero yo mpola mpola kala oguna bula sala nze wa Emmanuel tusinzira Kampala.